nalabye owekitiibwa Nantaayi Immaculate Kafeero luwekula wessaza lya Buwekula ng'agamba nti ekitebe kya district babagamba Ssabasajja Kabaka talinaawo kataka wadde kyokka ettaka lino lye boogerako munnange bitebe babizimba ku ttaka Ssabasajja Kabaka lye yawaayo gavumenti ya wakati ani ali emabega w'okubba ettaka lya Ssabasajja Kabaka naayina nga tagambwako. Kalangwa emirundi emeka ng'omulaba gwali owulidde gw'omanyi akolera ani? Kalangwa akolera ani? Omuwulira nga abantu be boogerako ava mu ofiisi eno ava mu ofiisi eno nga ofiisi nnene wano mu ggwanga. Badde mpulira agamba akolera Museveni. Ne bagamba Museveni ne bagamba Janet olwaleero ebutologo wano Emma Serukyakya ndowooza yagezaako okulwanyisa Kalangwa mu mbeera ebiseera bye nali nga nkyali Queen TV nga nze nkola amawulire gaayo nga Kalangwa afuuse Kalangwa. Munnange oyo ye n'amuwangula ne bikkakkana kati yabazeemu buto ekiruma gw'omula gye basola ku butologo. Eyi maama kyekugambe nti kakati gw'oyagala kugamba ani? Gwawuliddeyo emupya ayogera kabe ambabazi wali Pasco n'avaayo naga nti Kalangwa atwala ettaka ly'abantu bantu basabye ettaka bwe basaba abatuuze be basooka okuwa choice balinawo no buyiika 2-3 obubiina obuliwo ne mu bubiina obuliwo mwami Kalangwa ayinawo yiika ezigenda mu 3 ntegedde bulungi bagamba ayagala 5 beekubidde enduulu wonna. Ani ali emabega w'ekibba ttaka Ssemmangu? Baba bakungu kuva mu gavumenti yola Kalangwa kati atwalawo nga abantu we bagula asenzewo asaayewo abantu baleesewo abasirikale banya basecurity ki balyawo kati embeera zino zinyiga abanna Uganda gwenkya n'okera n'ojja n'obagamba nti oyagala kalulu 226 balalu bw'oba ogamba okyatwala buwagizi bwo mu maaso oba oyamba abantu kati emupya ayinza okusituka nga ayiribya abantu abali mu bitundu kyegambe nga pitavanga yowadde olunaku olumu nga naffe bakisati tuvaayo ne tubyogerako. Ontegedde bulungi? Kalangwa nafuuka Kalangwa kati yakomyewo part 2 oyo abobote 2 enze nozasinzira wano saba abatuma Kalangwa nti eno gyali ali mu kugoba bantu taata mukulu president tuwulira manya Kalangwa omukoddomiwo ava mu ofiisi ya Janet bwe bagenda babizunza naye taata ayonoona ofiisi za mutuma abantu si basanyufu erudde eno bino bye twogera bwino mulimu n'ekibiina ekimu secretary of production mwami Kagamba gye mwava mu kibiina ekyo mwali bebamu ku bebagoba bebabyeko ettaka eri abatuuze bye basaba NF nebawa n'ebiwandiiko kati ennaku ze ne badde eyagala kujja kutongoza naye ng'etongoza mpewo bwe batongoze badde ebiwandiiko yemanyi bambi gye bali nga pe. Ontegedde bulungi? Tuli ku bunkenke wano emubende ku kigambo ky'ettaka wakalaba land fund mmeka nga zolaba ebunyolo zolaba luddawa ate natandise n'okutya ti olumu tulaba landi eyo bunyolo oluddawa n'awalala bayinza okuba abakulu beekobaana ne bannaabo abali mu ministry za land ne babanga abaguze ettaka nga bondoza be beeguzizza. Lwaki wano mu Buganda emubende tebaligulaawo bwe basinga okuyiribya abantu mu Uganda yonna kyenkugamba n'owulira gye batogoba bantu aba abawadde eri ebyapa babiguze neegwa n'abantu bali ku bunkenke nakugamba madudu mulimu ebifo ebisukka 8 nga batiddeko abantu lwa ttaka. Tegedde bulungi? Naye nga abandi badde babayamba gavumenti si byeriko kati oba oyagala kugamba baani ababba ettaka kaweeri kofi kwaliko ekitundu nga amagye ge gabeerako ne kubaako ekitundu ng'ekyapa ky'abantu kati emyaka 23 baagana okubasasula wadde 10 eyaleeta omujama ne yagala kuŋŋamba yali bantu b'e madudu oba beemube nawulira mbweze mwayiza Museveni mwami Museveni yaggulawo 2 yali 2 gumu naliwo kubanga n'abaana abayimba amasomero ze naga training abayimba okumwaniriza. Ontegedde bulungi? Naggulawo naye ng'abantu eri bali mu kufeesa ne chairman ero si wano owaawo olw'okuba baali bagobeddwa baamugana okumuwa akazindaala ayanirize president kubanga ajja kwogera ensonga bakozesa chairman ero si wano ow'ekitundu ekirala. Besigye bwe yatandika ekibiina kya FDC yakola nnyo era bwe twagendera mu 2016 ojjukira nti FDC yayina yafuna obululu $1.3 million mukulu wa Muliyati Serulungi wa Uganda wano najja
akwata mu kibiina bino bisesa ekifo ky'okuvuga emmotoka nga egenda mu maaso ye yateekamu gye ya advance n'agikuba n'ekigo ku kifo mitwalo 36 gye yafuna ku bukadde oli munne ekibiina wamulekedde abawagizi badduka buddusi ne baga paka wansi era bw'oba otunudde amuli ati talina kipya kyaleetera mu kibiina okujjako ndowooza afuna ye alawensi we na musaala gwe mu kibiina n'akomaawo newaabwe wamulema okuwangula opposition eri wansi mu bantu ffe kizibu yes service bweziba nga tezituuse ku munnayuganda wansi y'opposition ntegedde bulungi oba oyagala oba toyagala kinaga gwe ne bwogula abantu bono obatwala ludda wano okola otya ababe mupina obakola otya oba tomazeewo kibataka oba tomazeewo nguudo mbi oba tomazeewo bantu kuba nti bayina amasomero nga tegakola okitegedde oba tomazeewo malwaliro kubanga temuli madagala tubaanirizaako basebo ne banyabo mwenna gye musiira okubanga mutulaba abali emitala w'amayanja abali abasubscribinga mwenna tubeebaliza ddala lunaku lwaleero tuzze ensonga ezituleesera tuba twogera ku nsonga ezibeerawo mu ggwanga Uganda buli omu gy'owangaalira kyemmanya atulaba n'atugoberera tugamba kyokola kyekisinga tusooka okwebaza bannaffe abashaba crunch daddies shaba crunch daddies bano batunda daddies ennungi nja kube ku seti naddako ndoza nja kubaleetera mulabeko ku daddies zino ennungi ne half cakes ennungi ne chapats bali mu kibuga mubende wali mu kibaati opposite ne wali transformer wali obalabaawo we wali ogiraba ku kizimbe ekipya ekya Deo Sechanzi Estate we bali so sobola ogenda n'obawagirako bannaffe ababa shaba crunch daddies enamba ziyitawo wansi awo beera oziraba osobola obbakubirako bawagireko kuba naffe batuwagira be bamu ku be twatandise nabo guno omwaka nga tuzizza wujja ku advertising oluvannyuma lw'okuyimirizaamu olw'ensonga ezitaali zimu. Daddies, half cakes ne chapati ez'omulembe tuzijja ku Shaba Crunch Daddies and Cakes. Shaba Crunch Daddies and Cakes bano basangibwa mubende mu kibaati opposite ne wali transformer nga wakayisa ewali container ku kizimbe ekipya ekya Dani Sechanzi Estate. Kati gwe muzadde agenda okukyalira omwana ku viddi weekwate aba Shaba Crunch Daddies and Cakes omwana omutwalire tulya Daddies. Shaba Crunch Daddies and Cakes bibatunda biri ku mutindo gwa nsi yonna era nga bw'obeekwata ne bw'oba wuwo babikutuusaako anti bakolera delivery. Kati gwe omuzadde omwana adde ku ssomero osobola okumusibirira tulya Daddies olwo nno ne yeeyagala bakubireko okumanya ebisingawo ku noti 7 noti 4 332 200 ne noti 786 766 666. Shaba Crunch Daddies and Cakes, tested and trusted. Kale ndino omukulu Ssemmango ensonga ziri bbiri ezituleese wano. Ensonga esooka twakitegedde wiiki eno nti twandirabayo kwefudisa empya eye Katonga ewa Dr. Kiza Besigye oluvannyuma lw'okubanga baatulaze nti bo bagenda ku unveiling ekibiina ekipya kiri ekikadde baakivuddemu era tusuubira pate empya ey'efudisi. Ekyokubiri Katikkiro ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga yabadde mu kibuga yabadde mu ssaza ly'e Buwekula wali mu 9 wabula ekyanneewunyisizza y'owekitiibwa Immaculate Nantaayi Kafeero Luwekula okumuloopera nti disitulikiti ekitebe weetudde ekyali ekya Ssabasajja Kabaka kyanyagibwa dda era baamutegeeza nti wekitudde ate disitulikiti yeewaddewo obwakabaka butuuzeewo embuga y'essaza erya Buwekula. Kati neebuuza ku gavumenti ya wakati ne ya Mengo ani yasooka okubalandi road? Kale tukkiriza ani yaguzaani? Kati byonna tubirabulayo bwe tutyo. Kale ndina omukulu Ssemmango kakubuzeeko bwamala okubuzaako tutandikiraawo soka obuze kuba tulaba then tutandikiraawo. Nange njagala okulamusa ku bannayuganda n'abantu baffe abali ebweru era ndi ku bannayuganda waliwo India eyo batulaba nnyo India. Yes. United States of America, United Arab Emirates, abali Saudi Arabia, waliwo n'abali Kenya ne South Sudan. So twagala okubebaza ne baganda baffe abali eyo nga bali mu kukazana abamu nga bambi balina n'ebizibu n'ebyo byonna ensi bwetyo bwetambula. Era nze ndowooza ebintu by'obadde oyogerako si bipya
mulimu ebintu nga tebikyakola mawulire. Tutandikira FDC. Kakati FDC okubanga beyawulamu nga waliwo abaagala okukola ekibiina ekipya. Nze nsooka obba Ssemba. Lwaki? Bano Beeriyasi, bano Babesigye. Besigye bwe yatandika ekibiina FDC yakola nnyo. Era bwe twagendera mu 2016 ojjukira nti FDC yafuna obululu miliyoni 3.5. Mukulu wa Muliyati Sserulungi wa Uganda wano najja akwata mu kibiina bino bisesa ekifo ky'okuvuga emmotoka nga egenda mu maaso ye yateeka mu jjiya ya Livance n'agikuba n'ekigo ku kifo 3.6 gye yafuna ku bukadde. Oli munne ekibiina wamulekedde abawagizi badduka buddusi ne baga paka wansi. Era bw'oba otunudde Muliyati talina kipya kyaleetera mu kibiina okujjako ndowooza afunayo allowance we na musaala gwe mu kibiina n'akomaawo newaabwe wamulema okuwangula. Kakati omuntu bw'atyo kitegeeza abantu bwe bamwejjako ne baga nti ono ekibiina akivuga akizza mabega. Omuntu alina obwongo ategeera obulungi alaba nga abantu ensonga bali gye baliko abeekatonga nga ntuufu ku miliyoni 3.5 n'ofuna 3 mu gwoba okyagoberera oyo okujjako ng'olina ekikyamu naawe. Naye obuzibu kati bwavaawa nti omuntu gwe baakwasa bendera taliiko mafuta, taliiko wadde akasannyalaze. Gaba mafuta? Iye mafuta guba mukisa. Yes, okulembera banne ne mutambula n'abalala ne bakweyungako guba mukisa. Gwe tokimanyi nti mulimu abantu nga family zaakulanga zirina emikisa gya byabufuzi, girina emikisa gya bya ddiini. Kakati gwoveeri wandibadde mujaasa ogendeze mu ttale kuyiga bayeekera nojja ng'ozze kuliidinga bantu ng'olina kintu kirala nnyo amafuta olina malala. Kati oyinza okuba yandibadde mujaasi oba musawo mu malwaliro ye yajja mu byabufuzi. Kati kyovuddwa olaba nti ekibiina akivuze akizza mabega era naakikayanira nnyo ne banne munnange nolaba nga bakayana nnyo ffe batuufu naye nga tebalina gye batwala kibiina. Kati bano baga nti katweyubule ffe tukole ekibiina ekipya. Oba oli awo ate bayinza okuba ekibiina ekyo kye balowooza okololooza kinaaba n'amafuta nga bw'ogambye okumenyawo ekiriwo kati kirindinga. Kisinziira ku baani abakulembeddemu. Watiifu nga kano nako katego ka Mwami Museveni ng'ebibiina yayagala bya bulukukemu. Amaanyi agandyegasse ku Bobi Wine geekole ewalala galeme kudda eno nti abakkiriza mu Besigye baddeeyo. Gw'otamanyi nti mu ssemateeka wa Uganda omuntu okuwangula obwa pulezidenti oba ekibiina ekiba kiwangudde kirina kufuna ebitundu 5 nti ebibiina ne bwe bijja 50 si y'ensonga naye biba bisazaamu nnamba emu nti gye bakoma okujja oli abafunye 5,000 ono bukadde 3 ono bumeka gye bakoma okulemesa nnamba emu obutafuna bitundu 5 y'ensonga egi. Ekirala ebyo okwawulayawula si y'ensonga naggamba mwabo abawaggulu opposition eri wansi mu bantu ffe kizibu. Yes. Service lweziba nga tezituuse ku munnayuganda wansi y'opposition. Ntegedde bulungi oba oyagala oba toyagala kyenaga gwe ne bwogula abantu bono obatwala ludda wano okola otya ababe mupina obakola otya oba tomazeewo kibataka oba tomazeewo nguudo mbi oba tomazeewo bantu kuba nti bayina amasomero nga tegakola okitegedde oba tomazeewo malwaliro kubanga temuli madagala z'ensonga enkulu oba tomazeewo misolo kubeerawo nga giri waggulu nnyo. Sema kankubuuze lwaki bano mu kifo ky'okukola pate empya tebeegase ku nuupu amasanyalaze gonna ne gadda wali lwakyagulanyi? Buli muntu abeera n'endowooza ensonga lwaki nze ni musajja mu kristaayo gwe simanyi ndi mu katuliki oyinza okwesiŋŋaana ali ku kamera yaffe nga wa bisaka otegedde bulungi eriyo abalokole ezo zonna ddiini kati tetusobola kusoma ddiini emu bayinza okulaba nti bayina nabo ebigendererwa ne bagaa katutayirize eno n'abalala ne bagaa katutayirize eno nuupu eyina ebigendererwa byayo eyina bwetaayiza ne DP eyina bwetaayiza UPC naye eyina bwetaayiza. Kati kitegeeza nti oba ebibiina biri bimeka kubanga nuupu okujja nabo Bobi Wine ne banne bandigambye tugende mu FDC ne bwe bajja ate baafuna omukisa gwabwe bamala bamma mukisa Kyagulanyi Ssentamu yali yesimbawo ekyaddondo
yagenda ne bamuma kaadi agenda okujja independent amaze mu makaadi nga balinayo waabwe. Yes, kitegeeza ki emikisa bwe gitambula omuganda we yagambira nti akugoba yakuwa amagezi kati singa tebamu makaadi yandifiiridde mu kibiina kya FDC muli kuba tebandimuwadde kubeera party president n'atandika ekitegeeza okumumma kaadi kyekimu ku byaleetawo n'omukisa by the way zibula bannansi amaaso. Museveni okujja n'afuka president yali n'abasajja nga Bobote naye yatuuka n'abaawukanako n'akola UPM ng'omukisa gwe gumutambulize ate of course yali mu UPC okitegedde nti mukisa gijja gityo gulabanga gubanyigiriza kumba ate ogenda kufuniramu semanga ombeerero w'amazima mu kiwayi ky'e Katonga olaba yaani ayinza okukwatira bendera najja n'atuyuumya Besigye yennyini akyaliwo takyasobola takyasobola okunyugumya Besigye takyasobola amasannyalaze tagalina akadiye kati osobola omugamba ave emitiana nga ajja agenda awanika omukono okutuuka emubende wano gweomulaba asobola ayinza okuba akisobola naye nga nze kyendowooza abasajja webalinga bamwe eryasulwako anti mwami Semango kankubuulire wena kyobadde tomanyi kati njagala okiwo basemujju energy politics w'ennaku zino ayagala nnyo energy va ku byesede energy gwe bw'oŋŋamba nti Besigye Katonda n'omugezi bane Katonda tumwebaze yatukola bulungi gwe ne bwekiba ki kasita okula waliwo ebitaddawo eggumba bwe lyeweta teridda gwe ne bw'ogenda muwa kuba kati singa abamu bagenda dda babakyusi naye bw'oŋŋamba nti kati obudde buno Besigye asobola okukwatira bendera FDC ey'e Katonga baba gikubye kigo takyasobola anti asinga kukwamulira kuba nkujjukiza kati abavubuka abaali ne Besigye tebakyasobola kuddukana misinde kati ababweni ate balina energy adduka kitegeeza mu buli ngeri manyi nabo si basajja bajega oba bakazi ani omulala gw'olabayo olina gwe wadde ogamba ndowooza anti kyegambe nti bensinga okutegeeramu omumanyi si bafolowinga nnyo naye kati ndabawo Elias lukwaga okukwatira pate bendera amasannyalaze agayina yes asobola okuba nago kyegambye asinga muli ati semujju asinga muli ati kuba kyolina okusooka nti Amriat tasobola kumatiza bannayuganda ennimi za wano tazimanyi n'olulimi nalwo kikulu maama ozze mubende nga bakuvuunulira buvuunulizi byogera bya luzungu abantu bazze kuwuliriza essaawa emu muba mwogeredde essaawa ezi kyenasooka okwewunya oluganda ddo lungi kuba oluganda buli wamu woogenda olosanga kyekiyambye babeesi abo kyekiyambye n'abalala tegedde bulo afadhali yandiyogedde olunyankole oba olukiga oba olutoolo naye lwagaana luzungu naluli olwewa naye kankubuuza ensonga nkulu Semango opposition ya wano tesobola kwekola mu coalition etya nitumanya nti kati tuleese omukuba bakola bali bwe bagenda eri namanya bigasi kyenkugambye oba mwegase oba temwegase kulemesa bitundu 5 mu kimu anafuna obwa presidenti nti ne bwe muneegatta onfire bulungi ne muleeta omuntu omu so singa kigamba nti akulembedde nga nambe mu bafunye asate oba afunye meka y'abakulembedde kikola naye semateeka agamba akulembedde alina kufuna bitundu 5 mu eki kati ne bwe muleeta omu mulwana kufuna 5 mu kimu kudda waggu ne bwe muleeta 10 munoonya kulemesa gwe mulowooza ali mu buyinza tafuna kitundu 5 mu kimu yensonga eriwo empasisi yonna tebagitaddaawo kakati yensonga lwaki abantu okulyako mu nsi tekuggwangayo yensonga lwaki era tebayinza kwegatta kubanga oliaga nti bwembeera mu DP nga ndi liida nange ti tufuna akasente kano akagabirwa ebibiina tudde ku nsonga y'ekibataka nalabye owekitiibwa Nantaayi Immaculate Kafeero luwekula w'essaza lya Buwekula ng'agamba nti ekitebe kya disitulikiti babagamba Ssabasajja Kabaka talinaawo kataka wadde kyokka ettaka lino lye boogerako munnange bitebe babizimba ku ttaka Ssabasajja Kabaka lye yawaayo gavumenti ya wakati ani ali emabega w'okubba ettaka lya Ssabasajja Kabaka naayinaayina nga tagambwako gavumenti ya taata waffe jjajja nenze infact abataata wange mwami Museveni kyekimu ekikyamulemye mu Buganda wano era kyekimu ekitandise sikutandika ekikyayiza nnyo NRM ensonga lwaki nagamba wano ndowooza mubende yokka
yasigala mu tulo munawedde nemuwa yazuukuse. Obuzibu buli ludda kulwabba ettaka. Banene kuva mu gavumenti kino kikyogera tetukirumamu. Gwe bwoba otunula tosanga nga amagye ge gawerekedde ate abali mu kukuba abantu, poliisi nga be bawerekedde, baala DC ne BMP bakoma kubyogerako ku nkuŋŋaana kusoma ssemateeka. Baba bakamala omusoma bwe bati baba bawete emmotoka nga abakungu abatwala ettaka batuuse kufutiza abantu bateri anyega. Tikati mu mbeera eno Kalangwa emirundi emekanga omulaba gwali owulidde gw'omanyi akolera ani? Kalangwa akolera ani? Omulira nga abantu bebogerako ava mu office eno nga office nene wano mu ggwanga. Bade mpulira gamba akolera Museveni. Ne bagamba Museveni ne bagamba Janet. Olwalero ebutologo wano Emma Serukyacha ndowooza yagezaako okulwanyisa Kalangwa mu mbeera ebiseera bye nalinga nkyali Queen TV nga nze nkola amawulire gaayo nga Kalangwa afuuse Kalangwa. Munnange oyo ye n'amuwangula ne bikkakkana kati yabazeemu buteekiruuma gomula gye basola ku butologo. Eyi maama kyekugambe nti kakati gw'oyagala kugamba ani? Gwawuliddeyo emupya ayogera kabe ambabazi wali Pasco n'avaayo naga nti Kalangwa atwala ettaka ly'abantu. Bantu basabye ettaka, bwe basaba abatuuze be basooka okuwa choice. Balinawo no buyiika 2-3 obubiina obuliwo, ne mu bubiina obuliwo mwami Kalangwa ayinawo yiika ezigenda mu 3. Ntegedde bulungi bagamba ayagala 5 beekubidde enduulu wonna. Ani ali emabega w'ekibba ttaka Ssemmangu? Baba bakungu kuva mu gavumenti yola Kalangwa kati atwalawo nga abantu bwe bagula asenzewo asaayewo abantu baleesewo abasirikale manya basecurity ki balyawo. Kati embeera zino zinyiga bannayuganda gwenkya n'okera n'ojja n'obagamba nti oyagala kalulu 226 balalu bw'oba ogamba okyatwala buwagizi bwo mu maaso oba oyamba abantu. Kati emupya ayinza okusituka nga ayiribya abantu abali mu bitundu kyegambe nga pitavanga yowadde olunaku olumu nga naffe bakisaati tuvaayo ne tubyogerako. Ontegedde bulungi. Kalangwa nafuuka Kalangwa kati yakomyewo part 2 oyo ababote 2. Tenze nozesinzira wano saba abatuma Kalangwa nti eno gyali ali mu kugoba bantu. Taata mukulu president tuwulira manya Kalangwa omukoddomiwo ava mu office ya Janet bwe bagenda babizunza naye taata ayonoona office za mutuma abantu si basanyufu erudde eno. Bino bye twogera bwino mulimu n'ekibiina ekimu secretary wa production mwami Kagamba gye mwava mu kibiina ekyo mwali be bamukube bagoba be babyeke ettaka eri abatuuze bye basaba NFN ebawa n'ebiwandiiko. Kati ennaku ze ne badde eyagala kujja kutongoza naye ng'etongoza mpewo bwe batongoze badde ebiwandiiko yemanyi bambi gye bali nga pe. Ontegedde bulungi. Tuli ku bunkenke wano emubende ku kigambo ky'ettaka. Wakalaba Land Fund mmeka ngezolaba ebunyoro zolaba luddawa ate natandise n'okutya ti olumu tulaba landi eyo bunyoro oluddawa n'awalala bayinza okuba abakulu beekobaana ne bannaabo abali mu ministry za land ne babanga abaguze ettaka nga bondoza be beeguzizza. Lwaki wano mu Buganda emubende tebaligulaawo bwe basinga okuyiribya abantu mu Uganda yonna? Kyenkugamba n'owulira gye batogoba bantu aba abawadde eri ebyapa babiguze neegwa n'abantu bali ku bunkenke. Nakugamba Madudu mulimu ebifo ebisukka 8 nga batiddeko abantu lwa ttaka. Tegedde bulungi. Naye nga abandi badde babayamba gavumenti si byeriko. Kati oba oyagala gamba baani ababba ettaka kaweeri kofi kwaliko ekitundu nga magye ge gabeerako ne kubaako ekitundu ng'ekyapa ky'abantu. Kati emyaka 23 baagana okubasasula wadde 10. Eyaleeta omujama ne yagala kuŋŋamba yali bantu b'e Madudu oba beemube. Nawulira mbweze mwayiza Museveni. Mwami Museveni yaggulawo 2 yali 2 gumu naliwo kubanga n'abaana abayimba amasomero nze naga train abayimba okumwaniriza. Ontegedde bulungi. Naggulawo naye ng'abantu eri bali mu kufeesa. Ne chairman ero si wano owaawo olw'okuba baali bagobeddwa baamugana okumuwa akazindaala ayanirize president kubanga ajja kwogera ensonga. Bakozesa chairman ero si wano ow'ekitundu ekirala. Bihane mbirane musirika. Agati twandikoze ekitaata. Ntegedde bulungi. Abantu ne basigala nga bawaaba
paka kati ne wabawo gurupu gye bagamba nti kati mwabakkiriza nti gavumenti ebawa obusente obutono ti kale mutubasasule munnange nazo sente zaali nyanfudu ate nga nnema nakati tezituukanga abajeema bakayira ne basigala eri abatonotono tifa paka nga bamaze tuonge kubanga ekisooka lwaki era nali ensemba abaaga nze nalina mukojja wange yayinayo yiika 5 ne ku yiika 5 baali bamugerekera miliyoni 2 mu budde obwo nga nyingi kati olwa miliyoni 2 tezigula na kapolo tezigula na kwota ontegede bulu yiika eri mu miliyoni 5 to 7 kitegeeza obudde buno bw'oba omuwa ssente ku miliyoni ku yiika 5 oyinamuwa miliyoni 35 ekitono ennyo 25 ontegede bulu kati omugamba bafune ezo kitegeeza bw'omuwa miliyoni 2 aba talina kyayinza ggula oba omuwadde za kulya kabalagala. Semango ekintu ky'ettaka lino kino njagala tukirweko lwa nsonga emu. Buli lwempulira eddoboozi ly'Ebuwekula nga lye riri mu kulabikira mu ttaka nze ekikyankubye ewala nti ne Ssabasajja Kabaka baatandise okubba erirye. Omukyala oba mukyala Immaculate owekitiibwa Nantaayi Kafeero yabadde okuvaayo okwogera omanyi abantu ba Buganda bano jjo kyegendere okuvaayo okwogera ensonga bamala kubeera na bukakafu na kwekenneenya nnyo teboogera samwa ekitebe kya district twogeze amazima nga bwe bagambye Immaculate nti district lutu kansa ewedde ssentebe yabagamba wano tebayinaawo ttaka ge mazima baleete ekyapaawo nga kya district balago bwananyini bakijje bagende nti tutuno ekyo ekitebe ekiri awo ne embuga ya Buganda eya Buwekula eriwo waliwo ebizimbe bya mirundi 2 byazimbiddwawo jjo ku bya district n'ebya Buganda biriwo ebisinga twogeze mazima ng'ensi etulaba ebikadde nti kakati ensi weetuuse omwana n'omuzzukulu bonna balabira wali waggulu bonna bavanduzi bonna kakati bafuuse bamafiya beetoloola Uganda yonna ndowooza kugirekanga yonna eweddewo banagitwala wanawulidde owekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga nga agamba ne kuobote yabikola bajja bireka abantu bajja kweddiza ebintu byabwe ettayimu ejja kutuuka bino byonna babikola gyotega amaggwa otuuka noddukirayo negakufumita kati bino babikoli teri kitakoma kati ekyakalwanga kyomugenda kikola mutya abantu bali mu kulaajana mu kiruuma eyo yonna kitanda eri makuukuulu ku mwami Kalangwa bakubye enduulu ali eri yafuwa naluwa abasecurity baava nga tena gundi President Museveni yagoba basecurity z'obwannannyini okweyingiza mu nsonga z'ettaka munnange ate oli bwagamba nti nze va mu office ya president oba ya Jeneti baba banaamukola ki eyo waliyo ngambye abaana bangi bali mu maziga nga bwe balowooza bwe bagenda okuteeka akantu kaabwe olwaleero bakugamba omukulu n'ettaka lyasaba okulimirako emiti apangisaako kasooli buli yiika 300 omanyi sente zafuna ku yiika ezisuka mu 12,000 ali mu business ate nga ettaka eryo lya gundi community land kusinga committee NFA bapangisaako bwe tuba twogera bino mujje mulabe bwe bawa ofisi zikyakola eza mwami Museveni zonna bajje balabe oba kuli committee bajje balabe kasooli ate bw'okungula manyi omuwaayo ensawo awalala yateekako balunda bw'obeera n'ente ezo nga 10 nga bakwatayo ente engemu bwe zizaala omuwaako ekyana bw'obeera n'ente 10 si bye byana 10 nti omuntu ali mu bizinensi naye ng'atulugunya bantu ne bambega nga basirise babega kino anti kembuuza basirise ndowooza tebamanyi gye ebiri ebyo kakati bataata ffe tubabuulidde tukoze ogw'amawulire tukoze ogwambega byonna kakati tubikoze lumu tubibuulire eggwanga mwami Museveni bino ebintu obiraba oba tobiraba waliyo abakulu abalala abakola emirimu egyo bakubuulire abantu emubende si basanyufu naddala ku nsonga y'ettaka teri kisinze kusa kalulu k'enyalemu juzi wafuna nkaaga enyalemu yafuna nkaaga kuba nze nakakuliramu bino byenjogera bannayuganda njogera ebyalaali
ne ku nsonga eyongedde okutulugunya abantu bwe bati nga n'ebirime byabwe biri ku siringi 4-5 ojja kulira 226 gye kikkira ojja kunga mutereezezza abo bamafia bajja ne tulugunya abantu mu mbeera ezitaliimu ezitategerekeka kubanga beemupi baffe twandibagambye bagenda tuteeseza kakati musajja wange Pasiko olaba mu mwaka omulamba yateesaako emirundi 9 okitegedde mu nnaku 365 kakati oyo kyamuolira okuteeseza abantu kakati waba tasobola kuteesa nze bannabuwekula mbateesereza ne bannamubende taata mukulu jjajja omwami Museveni ne jjajja mukazi eno kiri bubi mwami Kalangwa n'abantu abalala amataka abantu gaggwawo land fund ekola ki tweyanziza omukulu Semango bwebekola wano emubende wogamba nti olina obuganza nnyo ate olwaki tekola ontogedde bulungi abantu bo bagulira obwapa babufune babeere emirembe tulebe batakwekalu tweyanziza omukulu Semango Musambaganyi gwe mbadde naye olunaku olwaleero ensonga zitunuliranga bwe ziri yali mwogezi wa NRM district emubende n'abisuulawo n'asalawo ayogerera abantu gwe mbeera naye wano buli lunaku abasinga mumumanyi tubeera naye twebaza bannaffe abateekamu akasente abashaba bekare abashaba crunch daddies abali mubende enambo zirabaawo kagundi ku side nga ziyitawo bambi bakubireko osobola okubanga otuwagirako tuweka business ko nkukakasa naffe tuli amativu ti bw'oba oyagala kukyalira mwana ku vidi oyagala kutwalako daddies wakabu half cakes obuwooma bannaffe abashaba crunch daddies boyina okwekwata mbasibulidde wano akuume atakuumira musaala. Daddies, half cakes ne chapati ez'omulembe tuzijja ku Shaba Crunch Daddies and Cakes. Shaba Crunch Daddies and Cakes bano basangibwa mubende mu Kibaati opposite ne wali transformer nga wakayisa ewali container ku kizimbe ekipya ekya Danise Chanzi Estate. Kati gwe muzadde agenda okukyalira omwana ku vidi weekwate aba Shaba Crunch Daddies and Cakes omwana omutwalire tulya Daddies. Shaba Crunch Daddies and Cakes bibatunda biri ku mutindo gwa nsi yonna era nga bw'obeekwata ne bw'oba wuwo babikutuusaako anti bakolera delivery. Kati gwe omuzadde omwana adde ku ssomero osobola okumusibirira tulya Daddies olwo nno ne yeeyagala bakubireko okumanya ebisingawo ku noti 7 noti 4 332 200 ne noti 786 766 666. Shaba Crunch Daddies and Cakes, tested and trusted.